Mu bitundu eby'emukono eyo ewali omubiddwa abateeberezebwa okubanga babbi abamututteko ekyuma ky'ekikalimagezi n'addukira ew'omusawo w'ekinnansi amuyambe. Kakati nno embeera gye tumusanzeemu ebadde mbi ddala takyasobola kutuula, obulumi ayita mu bungi nnyo. Kiki kye baamukoze byogenda okuba nga olaba. Abavubuka abamu bakula muwawa waliwo akamaze mukono bwe bamubbye laptop ekyuma kikalimagezi ekyangu ky'okutambula nakyo n'agenda mu ssabo gye bamukubidde okumwogoloza. Alan Sematimba agenze Watone Sentongo ng'alina ebbiina ly'abavubuka bwe babba abaweebufu b'obwongo era Sematimba bamukubye abendabenda bubenzibenzi wamu n'okumunyoola obusajja. Sematimba abeera ku butebe mu kibuga Mukono era kati ajjanjabibwa mu Mukono General Hospital ng'ono mu kiseera kino tasobola kutambula. Waliwo Mukono gwa laptop yabula. Ebula twali naye fena kupati munebula ati yansubiriza ndokuba nti nze oba yagenda nayo matende bankubira simu nebangamba laptop yabuze jangu omusawo muganda ina amayembe gakebera bwogira kale batubulire ani yabba laptop nali ku mulimu omwosawe munga ngenda kujja tugende nagenda okujja ngo nvubuka ni laptop afunye group y'abaana okukyalo ngulidde waraji yangu tugende umusawo muganda alamule atubulira ani yabbye sagana nange mona ne mayesere mu tugenda no tukamusabo natwawula bano ndagenda baba ndeno bateka mu kasonda kalala ndika mu kasonda kalala nagala oluji njaketala awe nyine nigo jatandikira bamukubye bamulangira obwasamu okulowooza nti bo bayinza okuzuula ebibbe era kwe kwesimatula n'adduka n'atuukira ewaatwala ebyokwerinda amutuusiza mu ddwaliro. Yasaba kumubera munzikiza beina saako n'ettooki y'essimu nga nemutera amwankira mu ttaala nankuba nnyo nankuba nnyo eka inajjamu engoye ze nafunye ebikonde nankuba ebikonde nanyiga nantuga mu bulago nanyiga eno wansi oluvannyuma nnyo nangangala mira kutaka nyangalamira nango nidunga ne nangule kutaka mboko yewe yamugwako nenje kwata nangumba bati sewe yakonkubangalamire nina agamena kutaka nemuga sewe kutombuko nende modeza kwa hiyo musinyo ugambi onkube sikulemye alika fune guno mwene ugenda kola ti okutta nafune kigunga kiryawo ati nerata midde nafuwe kigere kino wali Geoffrey Rwanga ow'ebyokwerinda ku kyalo Mulago mu kibuga Mukono awali agavubuka agabbi aganyodde obusajja bwa Sematimba anyumya bwe yamusanze. Zaali 3 kitundu ez'ekiro nze nga nzigalawo ofisi yange wenkolera wali nempulira omwana nga ajja adduka nga abantu bamugoba nga bawogana omubbi wuuyo nga engeri gye bwali bwakiro nga bali mu distance nga simulaba bulungi ati bambi ye engeri gye yali yeetaasa nga yandabye nangamba Geoffrey ntaasa bagenda kunzita agenda okumulaba nga ye Alan nga mumanyi bulungi nga bajja bamugoba bamukubye yenna kati mukugezaako kumutaasa nga bo bagamba bamuzaayo mu ssabo. Deborah Naroga nnyina wa Sematimba agamba nti embeera omwana we gy'alimu mbi nnyo kuba takyasobola kutuula. Baagiraba ne bagikwata n'omuntu omulala ate gwe batamanyi ne bagaba bamuteeka ewantonika poliisi neze siranga ku laptop naye nanyiniyo yagamba nagiraba era ngirina n'okudduka yakoze eki yadduse naye kati kitegeeza omwana bamukubira bwereere teyabba ate ne bamukuba. Wabula ate Katemba alabikidde ku kyalo Mulago awali ekibondo ky'abavubuka ababbi bwe batuuse okubakukunulwayo ne bakola olutalo era William Kato agamba Sematimba tebamukubidde waabwe. Mukatogamba ki? Mwabatali babbi. Nze ndi muntu ndi wawane. Wano wenkulidde. Okulabawo omuntu gwe sitasuubirawo. Nina okujja ne mmanya. Oli waawa. Tontunuza amu nabo kamera wo lwa kisimu. Gwe toli wo. Tontunuza namu. Toli wo. Wandize n'omuntu oba defense. Atoli n'okukantunuza muze tekalina kyekangasa. Tukiraba
tontunuzaamu kuba saagala tantunuzaamu kuba saagala. Poliisi yo ekoze ekibadde kigisuubirwa n'ekwata Ssentongo Tone akulira ekibondo ky'ababbi ng'emukumira ku poliisi emukono ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Bya Erkiyiga, Soroti TV, Omunyo. Bwonna mubikole, yenna gye mwagala mukikole mukikwate mu